Banne mbadde nkanekano nkerabidde shevingi. Mwana gwe tebagala kushevinga omutuukako yenna yenna yazika asakaatidde alinga ekibira mabira kuba kati nno ne mabira baagitemaatema mukeetangala. Naye omutuukako nga yenna mabira edda nga tebannagitemaatemamu yenna asakaatidde tayagala kushevinga gwe genda yewuwe nga toshevinze omuwulire kiwala kikyafu kiwunya. Singa akugamba nti ne toshevinga in person kiwera fe agenda nakwogerako tumanyi shevinga tewasika tewakola biki kiwala imaji okusikayo kuluma byasa temanyi nakoze sampuli zaffe biringa olutuuka tannakulomansinga nako ayagala kuyingira nekitukayo mukwano ndudde kulaba nekijaa kasooka kyo kyayimye manya gwe tonnayima n'akwata ogusolo gwe natandika okukubakubako tututututu n'owulira obulumi obusungu bukuluma manya toyinza nakuyima ng'obusungu bukuluma nine n'owulira ng'ofa bannange mututta bagambi mututta teri kalomansi oyagala ndeeta amazzi ssebo n'agattako n'okubuuza naye gwe nga tomala nga tomalangako simalangako bamala gamala enzina yombi ekisooka tomanyi nti amana y'omukazi ebeeramu obusonda bw'oba olina okkubangako eri nange nkulire bulungi ogenda siti siti olinga ali mu mpaka nti anaasinga y'anaali ekikopo nze amazzi olwo ngaggyewa abange mbuuza amazzi nze ngaggyewa weebale nnyo wamma tomanyi kunoonya mukazi oyagala amazzi ombuuza mbu naye oli malako ddi ndi malako ddi enzina mbi bugende ewassenga senga yekibanguyira okugamba genda ewassenga senga nammwe mugende ewabakojja bammwe ne bababuulirirako omukazi tebamugwako bugwi sekendi nange bannange nteekaako mu muudu noonyaako naye dakiika bbiri dakiika bbiri oyagala byayingira sekendi bannange mutuyambeko basajja mmwe musajja kumannyo nanenze wenkyogerako n'amaziga gajja naye mututta mmwe abaagala kiisi mmwe abatasenya mannyo mwagala zisimuki banne bebi yongera ovunule ka simuki akabamu tebakategeera aha simuki amazzi kama mwagala simuki amannyo gonna gagegera emmere ya kurisimansi kumi ekuli ku mannyo okambira omubiri oyagala masaaji oyagala okukisinga omubiri gwonna gwonna abamu batusindika ne mumbala kasookisingeyo omubiri gutungununa banne ng'otungununa ng'omunnyo gwayagala okukombako bene nammwe mweyonjeeko naffe tufune egatsi weba bannange nfudde ate ekyo nze akyogerako bannange kambabuulireko bannaye abasajja okimanyi tosalanga kasoloko wabula tonaaba sekendly mwasigala byogerako mu history mbu abasala obusolo be basiraamu bannange men stop being primitive this is a .com world kati abasajja basala obusolo oba oli musiraamu oba toli for health purposes bannange naye akasolo tewakasala akasolo ke kakyama kalina ekitege gabolzi galeebeeta gabi gakyafu bane guys style up bane mweyonjeeko si nti bane tetuli mulwalye naye ebyaddala ffe bino byetwogera biri out of experience bane tubafunyeeko bane mainly bane bagaya abatasala busolo nze bannaye munzita nze bebi oyo nkugoberawo akasolo si kasale ke kawanvu ano kabe straight kakyama kalina ebitege n'okuzina tomanyi bwogwe ogenda direct tomanyiko nti n'omukazi alina ku bisenge gye bakubaakubako olugira ng'ogamba omukazi mwenzi lwaki seyende ng'odduka marathoni babagambye marathoni bannange bannaye ndowooza enzina yammwe mbi bebi bagambi mukyuseemu kati we are concluding mushevinge kyakubiri kyakusatu
Chakuna. Bagi ba watch yoko those blue movies. Those romantic movies. Mwachinga kwa kwezo movies bambi. Ezo. Zerame simanyi zenkoya. Bane nze mbonye mbonye na abasajja. Mbonye mbonye neravu. No sangu lio wakasora kawambu. Kaine chitege. No. Sika kasari. Sika kasari. Chokaya ya galo kakomba. Mbubebi blowjob. Blowjob mita wasara kasoro. Webale nyo gukomeri bwakusindika kufe akusindika yo mutwego oyagala sesema tuli bisolo banange tubagambye ko bambi mukyuseeko banaye basajja mulekerawo geya abakazi nga mwete mukyusa namwe mugendeke mbako jaba mwe bababulirire naye tukoye tuli bakowo wabakazi wabagambeko Manai, no la voli, jovola bere la basa, tuja kwenda nyo. Owoza, omukazi muwabuli chimu, ezo kameza ndeke vili chitundu, ate taina mwana. Siche chikuru, banange ezo kameza si chikuru. Chikuru, yeravu. Oja kulaba omukazi wa age. Banange, chikuru chidi nti enzina yo. Omukazi wa jagenda kumupakasi, oba agende kumugundi wobu simu. Bamba bagambi. Gwe nawe, wamamba gamba. Omukazi wa jagenda yende kuwenga tu. Owoze chicha simu wa. Omukazi muwa buli kimu. Si chechi kubi bane muyige kunzina. Enzina yekumo omukazi waka. Enzina yekumo omukazi waka. Wabula si sente za kameza. Si bizigo byogula. Koye, muli bachafu. Chigasati okundekelezo kameza nga tuwe satisfy nga mbuliri mutwale. Chopola tuja kuenda nyo. Ata demanding enfuli kwa temene wazikozesa. Webale nyo tewasika. Tewasika. Omanye enfuli uche bazikozesa. Nono mama za waliwe ya zisika ngaringa skemi. Guwa na mugamba gwe. Tomanyi bulumi. Tomanyi bulumi gwe na itamu tosika zangi. Kubate waziteka mchi nusu ya deche chitengo tengo. Ochingu lida. Nechila laba nebuli ya uli deka na kantunga kamu kwa tako kawele zoyo msajia goma nyi nchi taina cha manyi kari mwatu tamambuwa zino mbwaza kuchalo mulekera ono tuge yanga temuma nyi kuzina koma nyoko mbwaza zino